abantu abatana tegereke kabasada somwana bas mulindwa owemyaka 3 ongete mulino libadde ku kyalo buwali ekisangibwa mu gombola y'ensangi mu town council y'ekyengera mu Wakiso mu kire ekikeseza olwaleero twasanze okaveera akakutiya nga twooza olwa mukakombe yabaddemu wala naye nga kiteeberezebwa okubanga abasawo abaganda be bamusi poliisi ekoze omuyigo n'ekwata abantu okuli Hadija Namale Kasule ya bas n'abalala nga kigambibwa Namale aliko omulenzi gw'ayagala amanyiddwa nga Yasin Lubega nga wa luganda lw'omugenzi nga yamutegeeza ng'omwana bw'ali owuwe ekitamusanyusa n'asalawo okugenda ew'omusamize eyamulagula okutta omwana ono Rehema Nalubega nga yesenga abadde akuuma omwana ategeezezza nti olunaku lw'eggulo Namale yazze ku dduuka w'akolera nga yeeraguza nga famire ye bwe yabadde egenda okufiirwa omuntu ye kye yawakanyizza nga teyategedde nti yabadde mukobaana ery'okutta omwana nalaganga simanyi ebyemizimu ebimukutte n'agamba wamuwemba amasimbi mugenda kufuna obuzibu amasimbi mugenda kufuna obuzibu era wamuwaliwo agenda okufa nemugambe waffe tebiriiyo ebyokweraguza ayongeddeko nti omwana eggulo yagenze w'abannamala okuzannya ne banne kyokka akawungeezi teyazze mu kulabika kwe kuyisa ekizindaalo nga bamunoonya nga batuuseeko n'ewaka wannamale agambibwa okuba mukobaana ery'okumutta naye n'ategeeza nga bwe yamulagidde atta awaka n'agamba munsonyiwe omwana ali mu kikutiya kati ngoyo bamuteeka ekalaba ave kuba agenda kutabanja ate oba agambye yakatta basatu Poliisi y'ensangi ng'ekulembeddwa DPC Rogers Chibene enkya ya leero ekomyewo mu kifo awaakoleddwa ettemu okwongera okunoonyereza era waliwo omukyala gwe batutte okubayambako wabula poliisi eruvudde mu kifo kino abatuuze baliko amaka g'omusamize ge balumbye nga baagala abalage empapula ezimukkiriza okukola omulimu guno nga kiteeberezebwa nti abasawo abaganda be bamukoze eki naye buli anajja n'ateeka wali ruumu ng'ayingiramu akola busawo buganda kyokkoona abalaze ebiwandiiko kwakolera n'avumirira abamulumbye naye bagenza otuuka wano ng'ebiwandiiko byantu biina tuli kubulira nti ate lukumyemu omuliro waliwo omusawo w'ekinansi gwe bagenza okukola ki okumenyera ennyumba mutuyambe Meya w'ekitundu kino Matthias Walukaga avumiridde ettemu lino n'awera okukola ekikwekweto ku basawo ab'ekinnansi abafere abo be tusanga nga bafere beenoonyeza byabwe gonna ngenda kugaggala omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwango Patrick Onyango akakasizza ettemu lino era nti okunoonyereza kutandise okunoonyereza kukyagenda maaso tusuubira nti weekend tujja kutwala fayiro wa government weekend jaji batwale mu mbuga z'amateeka n'okuva emityana ku kyalo kikuuma mbogo abatuuze baguddemu ensisi omwana gwe bamaze ennaku bbiri nga banoonya bw'asangiddwa nga yattibwa omulambo ne gusuulibwa ku nsiko omugenzi ye Samali Namuyomba nga nnyina Edisa Nalutaaya amanyiddwa ennyo nga maama Samali omufumbi ku ssomero erimu agamba nti we baali bagenda ku mulimu yagamba abaana b'okumukulembera n'abavaako emabega kyokka we baatuuka mu kifo ekiziyivu abazigu ne batwala omwana omukulu agamba nti yawulira muwala we ng'alaajana nayanguwa okubatuukako ng'omuto yakandanga kumusongera mu kisiko munne gy'atwaliddwa nenaayita maama kwanza nammwe temulwana mutambula enzija mbantuuse waligenda owuli omwana ng'ayita omulundi ogusaba nengedowoza erijja nti maama agamba nti okuva olwo babadde tebaddangamu kulaba mwana ono okutuusa lwe babasuulidde omulambo mu nnimiro okuliraana amaka gaabwe bwe yamaliriza naza n'ateeka wali naye bannaayo yali falumbe kyoyo amyuka radis w'emityana prosi mwanjuzi atuuseeko mu maka n'asaasira ab'enganda kyokka abantu ne bamusaba wabeewo ekikolebwa ku basamize abeeyongedde mu kitundu nga n'enkola zaabwe si nnambulukufu lwaki batukaba bikwenkanidde awo abawaggulu mutuyamba amasabo gaveewo era tugenda ku making sure ababikoze bonna bakwatibwa naye abatumye naye ng'akwatibwa nenjagala okubira abatuuze omulanga tukuuma abaana baffe Nuliyati Namagembe ne Lukakajiri be bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.